Special gye twasazeewo okuba nti kati tugiyita the weekend edition okuba nti tutunuulira ensonga ezibaddewo mu wiiki ne tuzikubaganyako ebirowoozo. Kabe kasinga olumu tubeerako n'abakugu be tujja nabo abazirabye mu ngeri eyaabwe gye bazirabyemu, era oba oliawo buli omu n'atuwa ebirowoozo bye bwabadde abirowoozaamu naddala mu kisaawe eky'ebintu nga bwe bitambulamu mu ggwanga lyaffe, either byanfuna, byanjigiriza, bya bulamu oba embeera eza bulijjo. Kale tugateko n'ebyobufuzi byonna abalala bye batya okwogerako wano mu Africa Special tubiwa omwaganya ne tubyogerako mu ngeri ey'ekisajja kikulu. Leero ndine Habibu Buwembo. Abantu bagenze bamunsaba nti yajjengamu kalabikengako tubeeko ne bwe tuttanya ku nsonga, era tumuwadde omwaganya okusobola okulaba nga abaawo twogerezeganyenga mu nsonga ezo eziba zigenda mu maaso. Nze Dean Lubo Wasava, era nga mbategeeza nti ekitundu kino ekisooka kikulemberwamu bannaffe abamu Calnet Global Services abagaba emirimu nga basinziira awo mu Dubai, era nga bakutegeeza nti bw'oba oyagala mulimu basobola okuba nga bakuyambako. Wamu ne bannaffe aba Freeways Property Consultants abakola ku ky'okuyamba okutunda n'okugula ettaka, engeri y'oddikulaakulanyaamu, okuyamba ku biwandiiko byalyo n'okutereeza obusenze bwo. Balirungujja ku Kamanya Road. Habibu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nkwaniriza. Mukadde wa. Sabbiiti eno etandise bibadde biwoobe miranga mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Mu bannabyabufuzi abamu abalala bakuba gudde ate abalala bali mu kaabatwawa nga ntulege. We twatandikira wiiki eno Honorable Nambooze n'avaayo n'agamba nti babadde bamuyingiridde. Tuba tukyali awo ate ababaka ba Parliament abaakwatibwa ne bagamba nti ate tunatuuka babbe bagira balinda ku Mande. Nga n'ebigere bagamba bivunze. Tuba tukyali tutyo omubaka wa Parliament naye ne bamugamba nti akokooliddeko kamala babimutuusizaako naye ne bamugamba baddeyo mu kalulu. Kiki ekigenda mu maaso nammwe tubadde tuli eyo ne mutongoza akantu kammwe ke mufuukidde akantu. Mutufuukidde ensonga. Mbalaba buli wamu wonna kati setting ekibuuzo eri bannansi. Ekyo kibuuzo. Do we have a crisis in Uganda as a country? Olw'ensonga nti in fact ndowooza katandikiraawo kubanga biri byonna byoyogeddeko bi-answeringa kibuuzo ekyo. Do we have a crisis? Nambooze omubaka wa Parliament alumbiddwa omusajja n'amwekanga ali mu kisenge kye. Eriyo abagamba mbu n'amugamba saba essaala ekola ki? Esembayo. Do we have a crisis? Ndaba emboozi yo bwedda batandise ogigeraageranya mbu ng'eyakidda walime. Whichever anti-crisis ereeta ebyo byonna. Whichever side it is. Oba omusajja yamuyingirira oba emboozi abamu bagivunula nti kirabika Nambooze naye anoonya space. Ekyo kyonna kyogerera ku ki? Ku crisis. Kubanga ne bwe yandibadde nga creating space. Where is our intelligence network? Museveni yava n'akakasa eggwanga n'aligamba nti nno okuggyawo ekizibu ky'ettemu. Ndowooza gundi yali afudde Kaweesi. Tusseewo cameras buli waki buli wamu. Kamera zino zijja tubuulira. We are yet to hear from those security agencies. Police. Yes. N'abalala. Neighbor avuddeyo n'akakasa nti kapiki n'akalabyeko era omusajja endulu we yalayiza ne tumulaba nga adduka. Kati ono agamba nti kirabika kibooziboozi. We need to find out who was that person. Omuntu oyo akwatibwe aleetebwe then yalumiriza nti mbaka yaŋŋambye tuzanye akantu kano kakwateyo mu mbeera eno. Ne kati ekyansalinga nti there is a crisis. Ly'eggwanga ng'abawi b'omusolo okubeera nga ssente zaffe zigenze ne zireeta cameras okuva mu Algeria ne zisimbibwa buli wamu. Okusinziira ku details nalabako zaava mu Algeria. Bwe ziba nga zireeteddwa wano ne zisimbibwa mu buli nsonda y'eggwanga, accountability gye tusaba zikoze kiki kye zikyusizza okufa kw'abantu kukyuse. Tugenze okulaba
people are still dying. And whoever is arrested, baba parading before a court without clear evidence, substantive evidence. Era esigala mbozi nga eya bulijjo nga bwebadde ekolaki bwebadde enyumizibwa. Si nambozi yekka. Bantu bangi abagezeddwa Luwalabye family Entebbe, abalumbiddwa, in fact bo babasemu n'abantu abantu bano be bayita abaki ab'ebijambiya. I'm on record, my said it nti I suspect omuntu actor oba script y'ebijambiya eri mu state yennyini. The enemy within the state. It may be an enemy, it may be a strategy of extending the dictatorship. Kubanga bwenze nkugamba nti nno dictatorship akulembera ku misingi ena. One of them is creation of fear. Okusiga okutya mu bantu ne tubeera mu kkomera ly'okutya toyinza kutta ate bantu b'okulembera. Can it work really? Abantu b'okulembera. This is the question. Ani akulembera? One time back nali nkola documentary about Kony. Yes. Mu northern Uganda. Yes. And a gentleman, a brother to Kony, yambuuza ekibuuzo kino. How comes nti Kony atayagala okulembera eggwanga? Yes. Ate yali mu kutta bannansi. Yatta bannansi. Yes. Kino tekisoboka. Ye bwe yawunzika ngamba. Is a real brother to Kony. Yes. Yangamba tekikola ki? Tekisoboka. Tekisoboka. But did he admit that Kony was existing and he was a rebel? The sister told me nti Kony was around. Era gyali. Yekyangamba ng'omuyeekera. Naye nga kyebawakanya. It is the massive killing. Okujjako ekyokuwamba. Baga yawambanga abantu n'atwala naye ekyokutta nga bakikola. Kaakati bw'oba oyagala kumanya omusi era zatta bannayuganda, genda osomere documentaries zaabwe ne stories zaabwe, genda ozirevisitinge. Museveni yennyini ali ku record ng'atunyumiza omusajja gwe yajja ku emmotoka n'amugamba ngenda ku mukolo. Omusajja oyo wamuwulirako? The story of deception. Ngenda ku mukolo naye emmotoka yange omupiira gwabise naye obudde bunzigoddeko nyambisa ku mmotoka yo. N'agivuga n'agenda natta abantu mu balakisi y'e Kabamba. Emmotoka y'omusajja n'agirekayo nga jjukira amagye bwe gamala okunoonyereza ani akoze ekikolwa kino. Evidence kwe batandikira emmotoka eno. Era ekyebuuzibwa nannyini mmotoka ye yasigala. That one I don't know. Then genda eruweru wano olaba obuwanga bw'abantu obuli awo. Abo baafa mu lutalo. Baafiira mu lutalo. Ne mu stories zaabwe baba bazinyumya batugamba nti nno baakwatanga ebyambalo by'amagye ga gavumenti ng'abayeekera ne babyambala ne bajja emisana ne batema abantu ne batema ensolo z'abantu, then ekiro ne bakomawo mu bantu beebamu. In the trick of decoy. Yes, nabaga nti mulabye gavumenti yavadda ku mulamwa, abaana bamwe babase, bakyala bamwe babase, ente zammwe bazitemye, kati lwaki temutwegattako ne tulwanyisa gavumenti eno? So in the same regard, principle ya creation of fear. Creation of fear eteekebwawo okubeera nga buli muntu ali mu kkomera, nga gwe osiwe kkomera gwe kennyini alirimu, ate era gwe CID era gwe asikaali n'otambulira mu lujja olwo olw'ekkomera ng'olina n'ebisumulizo ng'okkiriza nti lino kkomera liteereddwamu osobola obisumulula, nga nze bwe nabisumulula tosobola kunteeka mu kutya tojja kwogera kino. Era kyovola nti puroguramu yo buli lwonkubira akasimu nyanguwa. Lwaki tonkugirangako nti kino tokyogeranga bwe kiri? Ne bino byenjogera waliwo batakkiriza byogera ssebo. Naga nti nedda olindako dada yabisa mu black and white. Museveni yawandiika ekitabo kye kya Sowing the Mustard Seed. Some of the stories ye yennyini yazisa mu black and white. Mustard seed ke bayita akalidaali. Yes. Genda osome akatabo ka gundi ka Muzola. Kazola. Betrayed by my leader. Some of these facts are there in black and white. Kati bwe babanga bazisa mu black and white, then nza asomye n'embyogerako lwaki nze g'okugira. So in that regard of creation of fear,
bakozesa embeera yonna esoboka okutta abantu then bano abasigadde nga balamu basigale nga balowooza ku bulamu bwabwe tumazeeko tutya gundi yafudde muli mu mboozi yakuziika muli mu mboozi yakwekuuma kati ebizibu ebiruma eggwanga ekizibu kiri ekinene temufuna budde bubifokasinga n'okubyogerako obwogezi mutya lwaki ekyasibisiza Segirinnya okimanyi alina peegi Mr. Update kati adde ateekako n'agamba Museveni mutemu Museveni kati ate naawe byozeemu mwana gwe wegendereze creation of fear gye mbeera bwe mubeera nabyo bye biboozibozi inongereza you just tell me in your observation National Unity Platform NUP erina ababaka 57 Parliament yes on record kati balina the leader of opposition njagala ombulire kuba Museveni lwe yatunula mu kamera bwati n'agamba nti murder suspects have no right to bail njagala onsomere mubaka ku mubaka ani yali azzemu okwogera ku Segirinnya n'Alani n'obusibe bwabwe bagenze ne babalaba yes you mentioned put on list n'omukulembeze waabwe president w'ekibiina bwe yasituse okugenda ekitalya how many did you see in the camera moving with him yabadde ne Lubongo I have said there are 57 MPs with the lead of opposition and chairman for you wanted all of them to go no Lubongo is not a member of parliament but Senyonyi is a member Senyonyi yes out of 57 then court zonna ezizze zituula but this time round banji bagenda you mention them still erojja kusanga Zaake ani omulala nalabyeyo Zaake yabaddeyo just kati ne bwota mentioninga okubanoonyeza ku nga 57 singa majority yabaddeyo nga they are standing in solidarity with their colleagues because every one of them is a candidate for the same situation is a candidate nti encha leero Segirinnya n'Alani be baliyo nchajja kuba Buwemba Habibu enchajja kuba Dini they can so if we cannot stand in solidarity neba colleagues bafa abali mbuzibu encha bwe kinatuuka ku ggwe ani anaakubeererawo gwe mulamwa gwaki red card do we the crisis in Uganda today ekyalesezza akatabo kano akannyonnyola crisis eri mu Uganda kwe kuwotalinga debate ebadde etambula kati ku mitimbagano ku main media ez'enjawulo ne mu public ng'abantu bavudde okudiscussinga the red card front ne badda mu kudiscussinga individuals within this front oliosanga nga debate number agitadde ku muntu nga Lubega Mukaku the credibility of Lubega Mukaku the credibility of Buwemba Habibu the credibility of Mabike the credibility of Besigye the question is there a problem they are talking about kamboze ku lw'abantu ebizibu bino bibaddewo bulijjo one muleese ebintu bingi nnyo and red card si yeesoose ate eyoba eriyawo era si yeesembye naye ekibuuzo kiri nti why now and lwaki mutaddemu amaanyi mangi nnyo ku budde buno at a point when the person gwe mugamba is a dictator which is on record nti aludde mu buyinza ali mu kuteekateeka transition ya mutabani we because on record again 27th of November it will be a Saturday mutabani we ali mu kuyita Friends of General Muhoozi bagende basisinkane we don't know the agenda bajja gitegerereri bwe bagambe naye ekibuuzo ekibuuzibwa lwaki red card kumanyi ku sawa zino mugiwadde amaanyi mangi nnyo is it the only alternative solution we have to rescue our country red card front one egatta abantu bonna aba identify nti eggwanga lirimu ekizibu n'ekyo kyennyini kyoyogerako nti Muhoozi ayise oba Museveni amuteekateeka it is a problem itself but you're not talking about it why
when we talk about nepotism bebyo byokubeera nga obukulembeze obufudde ba ab'emikwano ab'enganda n'abaki n'abako omukyala ye minister of health minister of education. A minister of education. Yes. The question comes, is she educated herself? You answer ya lunaku luki lulala. Will you come then yes. Okay. Why not? Njakuletera Dr. Stella Nyanzi. She was a lecturer at she was working with Makerere University. Akubulire bwe bamusaba form ye ya admission. What are the papers? Ya some they attaching ako. Tunabira. We have the details. Then ekirala olina Kaino Lugaba Muhoozi. He is the commander land forces. Mumaje. Yes. Olina Lwabogo. Muwabuzi wa state house ya managing buli kimu. Olina Dana Twine. She's yes. Then minister wa internal affairs Jim Muhwezi is an in-law. Olina system yonna ogifudde yaba nganda abako n'emikwano. Nepotism crisis eyo mu katabo kano ebyogera gye mugenda mu bantu kugambye akatabo twakatongoza okatongoza kyanjawulo. Yes, kati kyetuliko era nekyendiko kati mu kaseera kano bannange abatulaba tuli mu kunnyonnyola ekiri mu katabo tujje omulamwa mu kwogera ku bantu kinnoomu abali mu front twogere ku nsonga front zeekoze eki zezze nazo. Answer this one. Is there a crisis? Muhoozi. There might be a crisis or not. But the question is. Muhoozi nekitaawe babbye eggwanga limalawo. Ebyo mubigamba abantu. Bye tuli mu kugamba abantu. Gwe mulamwa gwa front eno. Abantu bategere nti tulina ekizibu. Bannaffe bwe batugalidde nga batutte mu lockdown. COVID afuse w'amaanyi mudde mu mayumba gammwe mwegalire. Muhoozi yali mu project ya umeme. Siwe guli? Biru za masanyalazi bazoogerako. Muhoozi business ye yagala. No. Ye nasigala nga akola ki? Ng'ayingiza. Natasha abo be bali mu water and sewage corporation. Batugamba munaabe engalo buli woogira naaba biru y'amazzi bajoogerako. No. Abasasula amazzi ago be baani? Abali mu lockdown abasomesa abatakola amaduuka agagadde abataxi abatavuga ababodaboda kati that is the crisis. Kakati tukole extension of the same problem. Nga bannayuganda fenera tutudde tuzinze emikono. Lwaki mukireta mu kaseera kano nga simwe muli you are not the leaders of opposition. Lwaki temubuuziza komanda gundi? Wamu mu kiseera kyammwe temwawaayo omuntu mulala mukisa. Ujja kusindika bwe bagamba. No, you miss up with records. Bwe twagenda mu togikwatako. Constitutional amendment ya 10 ba. Ani yakulemberamu. Togikwatako bagiro nkingira ku gundi ku state house. DP. Were they the leaders of opposition? Era DP campaign yayo kyenjagala ojjukire. Yali mu Central Region ani yatwala togikwata kweru konjiri ani yagitwala solo cyane yagitwala embale. Africa Special tukyagenda maaso mu Calnet Global Services Akone Fluids Property Consultancy bibadde bakutuusako ekitundu kino katono nnyo tudda n'ekitundu ekyokubiri tukyaliwo Bowemba Bip Dean Lubowa Sava TMC. tukomewo n'ekitundu ekyokubiri era nga bannaffe abampombo African Restaurant be basinziira awo eddeira mu Dubai okufumba emmere y'Ekinnayuganda n'abagambye nti omwami ono omulimu gwakola kumpi asinga ne embassy yaffe ey'eggwanga olw'ensonga nti buli lunaku alaba ku buli munnayuganda avudde mu kitundu ekyenjawulo n'ajja we tuli twongere okumwebaza nga tumuwagira Hassan the Rocks asangibwa awo ku Montreal Hotel wamu ne akatale akakanayifu bw'oba ogenzeewo ojja kuba osobola okumulaba mugende mumuwagire muganda waffe oyo mu byenkatika ajja kuba tukwasaganya bulungi mu kiseera kyekimu ate era ne mu Calnet Global Services nabo we bali bulungi nnyo bakutegeeza nti gwayagala emirimu beeyune ku Sheikh Zayed bajja kuba bakuyamba okuwa omulimu okusinziira mu buyigirize bwo wa wonna wooli mu bitundu byonna ebya United Arab Emirates katwengereyo n'ekitundu kino ekyokubiri tubeere nga tutegeera ate biki ebigenda mu maaso we tuwunzikiddemu
nga omusajja asitudde akabanza agamba nti baali babawaddeko bali omukisa nabo kakati babagezeseemu balabe bwe babavugira red card front. Nze obuzibu bwange ku red card front buli bumu. Nga nze omuntu, this is my opinion. Era n'okusinziira ku byempulira mu bantu. Ekisooka kya byonna nti the people who have been on the same front line eraga nti ku luno tuleeta ekikopo. Tuleeta ki? Ekikopo. Batuuka ne bayingira mu kisaawe n'obuwagizi bwonna obw'abantu ne babubawa ne mugenda mu dibaga omupiira nga mulinga abaasazizza akapapula. Abawagizi ne batuuka ku ssaawa esembayo ne balaba ggoolo ezakyeteeba ezize zibamalamu amaanyi. Ekibuuzibwa nti tube na ssuubi ki erigenda okukakasa nti red card is going to be the alternative solution. Kiri kyogambye nti naffe twawaako abalala omukisa si mukisa. Struggle to be given a flag or holding a struggle, it is not an opportunity. One, it comes with death. It comes with imprisonment. Kusiba emirundi gye bakasiba Dr. Besigye, there is no any other Ugandan agikoze eki agisibidwako. Don't think that when he's in prison that he's there enjoying. Yes, no mulala amuzanye. Nomulala akoleki obamuyitira katemba omusajja Morris omumanyi owa brother Muslim Brotherhood mu Misiri emyaka 40 years bw'osoma life ye teri myezi 3 gyamala ku bweru nga yeetaaya. Abe bayinza okuba bali serious. Morris at the end of the day ng'alwanagana ne Mubarak yamukola ki? Yamuwangula. Yamuterula n'amukuba ekiko. Morris olwaleero si yali mu bukulembeze bwa Misiri. Amajeera ne gagira nga gakolembeddwa Izita Alfata ne gakola olukujukuju ne gawamba gavumenti ya Morris. Up to now teyava ku mulamwa. Ne babaninga ne political party ya Muslim Brotherhood ne tava kuki? Ku mulamwa. Mulamwa. Some of us, we devoted our lives for the struggle. For the struggle. Kakati siteguba mukisa. FDC ne Besigye bali mu leader of opposition nga bwe mukyogera, they have never said at any one point nti nga ffe tukulembedde lwaki oyogera ku bizibu ebirume eggwanga. Buno obubbi weewaawo tetunabwogera ne tujja bwogera kutubwogera ku kati. Nepotism eri mu government tojogera ku kati musirike ffe tubakokiikirira. Ani abagaana okwogera ebyo? And I hear some people saying lwaki kati muvuddeyo mu kaseera kano mwagala kusiikiriza ki ekibiina ekipya mwagala kusiikiriza omwana omupya aze kuki? Abantu abafa e Masaka, those who are being murdered, killed with pangas, tosobola bagamba nti mugumiikirize oba 226 ffe yenteekateeka yaffe. Tosobola bagamba mwagala ki? Twagala ekizibu ekiruma Uganda tukisigugule mu kaseera kano. Baba wa muddo omukisa. Batuwa omukisa nga bwogambye tiimu negenda egenze kuleeta kikopo neeta kireeta. Emirundi ena. Kati olinga agamba nti nno tiimu ekole kyebiveeko. Omanyi mpagira Arsenal. Yes. Ebbanga lye twabeererawo. Yes. Nga tukyalina bali abateebi ba Thierry Henry. Yes. Yes. Bwe bayingira mu kisaawe wani biteni awo tumanya kigenda. Ne bw'oyagala otya tujja kukuba. Naye saawa ya leero. No, but still with Thierry Henry eyaganyegenya. With Thierry Henry, Perez ne Balumbaga be walina. On record tewatwala ku Champions League. But now should we now should ebera UEFA etule egambe nti Arsenal eno tujijene mu abalina okuvuganya Champions League. Yes, like as if this has come with it. There are battles mu struggles zetukoze ki zetuwangudde. Twagamba nti omusolo ogw'omutwe guveewo yali agenda ya Besigye. I know that era kiwangula n'abasajja emisinde gy'okukaca. Besigye agenda okujja mu kisaawe ky'ebyobufuzi nga tuli under a single party system
movement system ng'ebibiina by'obufuzi ani that was achieved by DP. Yes, in 2005. You see, in courts, there is no any achievement you can get from there when you are not struggling outside. A struggle eya civic space base je yakulemberamu yezaala enfuga y'ebibiina ebingi. That was a battle won. Ne bwabanga DP nga yagitwalayo. Yes, twakolera wamu ne tulwanira wamu. Era ne kino kye tugamba nti this struggle can't be just for one person. Tulinda gundi bwaba tavuddeyo tubiveeko. Okay, automatically it is now clearly known. Yes. NOP is not going to join the front. It is not joining the front. Is DP maybe in a section of DP are in naye nze kyensaba ajoinize n'atajoinize naawe baako kyokola ki kyokola nti Arsenal gy'oleese bwetuuka nga abawagizi ba Arsenal nga balaba Manchester United esamba ne Barcelona ku final bagamba nti waakiri kidde ebungereza n'abawagizi ba Arsenal osanga bawagira Manchester United ekube Barcelona okitege lwaki nti baagala at least Champions League record kigendewa ebungereza kakati ne mu struggle eno gye tulimu every peaceful loving Ugandan alina okuba nga awagira struggle. Bw'oba towagira front struggle ya front togirwana lwaki ekigendererwa kyo kyakubeera nti crisis enevaawo. Then you agree with me? Atawagira NUP ne NUP webanga eri ku struggle ng'olaba etwala then nayo giwagire ku struggle eyo. Do you agree with me? Yes. I have a challenge within our society. Ignorance eri mu bantu bemwagala okulwanira mu bokulembezaamu okoleramu struggle guke ekyali nnene nnyo. Naye ate gwe ofuba okulaba nti ogiraga abantu nti kino kye kituufu but abantu bemulaga tebannategeera lwaki kino kirina okubaawo oba lwaki kino kiri bwe kiti. Ekyo mukitunuuliddeko mu agenda yammwe ey'okulwanyisa abakulembera. Era it is one point ekola crisis gye twogerako mu katabo kano. Ignorance. It is deliberate. Njagala mbulire Mzee Museveni bw'awamba eggwanga obukulembeze bw'eggwanga lino yasangawo curriculum efolowingibwa. Ku curriculum yali esomesa gye basomesa abaana mu masomero mwalimu essomo lya political education. Mu political education mwe twasomeranga ku nsi yaffe bajjajjaffe balwana batya okwejja mu buwambe bw'abazungu twali sebo bya Bungereza. Olutalo olw'abataka bo nga bannayuganda babaganye okusunsula pamba waabwe kwekwava ensibuko. It was a crisis. Ffe tulimye pamba ku ttaka eryaffe mu nsi eyaffe kati Sserwajja okwota agamba nti nze nina okukola kino ne kino nze mbateberako obutemezi. Bajjajjaffe ne bagamba nedda ekimala ne balwanyisa omuzungu n'agamba nzikiriza ensi yammwe tutuule ku mmeeza ne tufuna obwetwaze. Kati Museveni bw'awamba eggwanga segment eyo mu bye tusoma yagijjamu. Bwe twasomeranga eggwanga lizze lifugibwa litya bw'obuuza omwana olwaleero ne bw'aba wa university n'omubuuza nti regimes zimeke zaakafuga Uganda. How many leaders have been the heads of state? Olyajja kugamba ng'oggyeko Museveni mpulira ya Obote n'Amini wakoma. Bw'omubuuza nti kale achievements za Amini ziri ki? Ng'okimanyi nti Amini ye yayigiriza Munnayuganda okukola. Naye bano baba bamunyumyako banyumya kimu yagoba abazungu yabagobera ki? Ebyali mu political education. Ba Ignious Musazi bakakoma abacomposing oluyimba lw'eggwanga bonna babasomeranga mu political education. Museveni bwajja n'amanya nti abantu bano bwe babeera n'okumanya ku by'obufuzi n'eggwanga entambula gye lizze litambulamu ne bannayuganda ennwana gye bazze beerwanako ne banunula eggwanga lyabwe bajja kuba bazibu akufuga. Ebintu bino nabijjawo nga mwenna weemuli. Nabijjawo. And you did not fight for it to come. Yes, like as he is now playing around with the constitution. Weterwana kwera n'ekyo ojja kibuuza nga emaze okukola ki?
ngakiwedde yes balese mu constitution okukyusaamu ssemateeka okuleeta okuba nti omuntu ajja kuba takyasobola kwerondera pulezidenti ekyo kimanyiko gwe mulimu gwa front yen era bw'osoma akawaayiro akogera ku ssemateeka oyo yennyini g'oyogerako era ojja kusanga assault on the constitution assault bw'oba omanyi tekitegeeza assault balina engeri gye basobe oba tukozese na kigambo kitono tukozese rape okurepinga constitution yaffe ne batuggyako amaanyi ffe n'obuyinza ne babutugjamu ne babusigaza nga buli mu bantu assault omuntu aba at least naye afunamu obudde obwerwanako yes kat assault sense twatunuulidde ndi babadde bakwatamu ng'aka page emu ne bagikuulamu endala ne bazirekamu naye kati ekigambo ekituufu kyandibadde rape kaakati tukimanyi bulungi nti waliwo ekikukusibwa bino byowulira muhoozi project bakimanyi nti muhoozi si muganzi mu public n'abenaremu tebasobola muwagira kati enkukusa gye baagala omukukusaamu kukyusa ssemateeka bannansi njagala mutegeere bino byali mu kugira nti nno bail right akimanyi nti bail right it is not only given by Uganda naye eweebwa ne treaties endala ez'ensi si kya Uganda yokka n'olwensonga etaso akizanyiramu nga bw'alowooza naye lwaki ekyaleese afune olukwesikwesi kwayitira akakiiko akagenda okukyusa ssemateeka bannansi nga batunuulidde bail right ne ku bimu ku bye baagala okuyisaamu kino wammanga ekisooka amendment y'ettaka okuggyawo ettaka lya Mailoland eri luddawa mu Buganda baani abalina Mailoland Ssaabasajja Kabaka n'abantu be Museveni agenze alwanyisa buli awali abantu abawulira eddoboozi erimu ng'abalwanyisa obwakyabazinga bwa Busoga mwalaba enkuba gye yabukubamu n'abateerawo n'enkola mulina kulonda Nakalulu ani akateekateeka electoral commission era olwaleero Abasoga mubalaba beeyawulamu tebakyalina ddoboozi limu n'agenda Kasese mu bwakabaka bwa Lwenzururu olwaleero obwakabaka bwa Lwenzururu tebukola ki tebuliiwo mu mambuka oyogedde ku kone ekikubya abantu b'omu northern yalaba nga abantu abo balina solidarity ate be baali bamanyi n'obukulembeze nga bwe butambula baali mu bukulembeze bwa Amini baali mu bukulembeze bw'Obote n'abassaamu olutalo n'abatta abaana n'abalemesa okusoma abalimu ng'abagezi n'abasaanyaawo then abalala ne bawanguka ne bava mu bitundu byabwe kati olwaleero ssemateeka wayagala okukyusa ekyettaka bw'omala Abaganda n'obajjako ettaka baani abalituddeko erya Mailoland bantu be anawuza bajje Burundi bajje mubadde muwulire buliisa ne bawamba ne batuuzaawo abantu baabwe emubende gendawo ne gombola babaani abatudde ku mataka bw'ojjawo akawaayiro ako obwannannyini bw'ettaka kiba kitegeeza nti abatuddeko kati nannyini ono gwe bajjeeko agenda kkakibwa okubaguza ekyo kigaana okulonda muhoozi okubaguza kati bw'amala okubaguza then ffe baba bamaze otujjako n'obunnansi bagenda kusindikiza abaana baffe bonna babamalire mu mawanga g'Abawarabu eyo nga boolaba ennyonyi buli dakiika zikola ki zitwala then muhoozi project Museveni akimanyi bulungi ntasobola kukwata mutabani we n'amuleeta mu bannayuganda n'aboogereza ne bamuwa akalulu tebasobola kamubbiranga bwe mumugamba ye bwabba akake akimanyi bulungi nti ne bw'aba akamubbidde ate ye mutabani we talina magezi gakebbira mu kisanja ekiddako nga Museveni akabba ali bweru olowooza tabeerewo era system yemu so kati system gye bagezaako okussaawo kwe kuggyawo amaanyi ga adult suffrage nga bwe tubadde tulaba nti luvannyuma lwa myaka 5 erina bakola enteekateeka ey'okulonda ne mufuna omukulembeze ng'abantu be bamulonze baagala kukyusa basseewo nga parliament nga yeeronda omukulembeze w'eggwanga
ke kawairo kayagala okukyusa kati munansi akimanyi mukimubuulira mu bya front ebyo lwetutalo kati lwetugendako crisis tugibalage nti okukyusa mu kwerumangana ngasenene mu kikutiya kyovola nti twasaawo ebbanga erya weeks esatu twongere okunnyonnyola buli stakeholder amanye noono agamba nti bannange tulinde 226 amanye nti 226 tujja mulinda naye tutuukeyo nga tetulina buyinza wadde okukola ki bankubuuze 226 babagamba mu abali mu front yes okusinziira eri yes mulina olukwesikwesi lw'okulemesa Kyagulanyi obutadde akwesimbawo muleete owammwe lukwago no you see one sisuubira nti eriwo munnayuganda atalina right yakwesimbawo sandi agadde kudiscussinga ambition y'omuntu yenna if Lukwago is wanting to contest he has a right he has a right but it is among the motive eri mu front nze nga Habibu ali mu front bwe nkimanya olwaleero nti no front eno ekinyusi kyayo ekikulu promoting a candidate y'omuntu kinoomu then I cannot anymore come here and sweat nti ndi mu kunnyonnyola nsonga ya front nze ekinituuyanya nga nnyinnyonnyola ensonga ya front ze ensonga zino ezalambikiddwa bw'otunuulira ensonga eri mu kisaawe ky'ebyobulamu ali aweya nti ne Mr. Museveni bwe baali bajja mu 86 ne bakano Besigye yes baalina akatabo akaaliko ensonga 10 yes n'atuuka neyeefuulira banne yes neyeefuulira banne era kyova olaba nti abagenda nga bagenze n'omutima ogulwanirira eggwanga Uganda nakati babanga mu lutalo lw'okulwana. Do you believe nti are you getting me? The messages of then abaali abasawo ng'akola mu Aga Khan hospital Nairobi n'agenda mu nsiko ng'agenze kununula nsi bwe yatuuka ng'ono byaliko bibye era yagamba nti olutalo terunaggwa nange bwe nkizuulira mu kkubo eyo nga bw'oyagala okireeta nange nja kusigala mu nja kukola ki yes some say yes sekawuka kaali kakulumye naye singa kijja bwekyo abamu kufa era tujja kusigala nga tugamba nti nedda kino si kye twalwanirira so project Muhoozi project ensabika gye bali mu gisabikamu nakati erabika katudde n'ekitundu ekyokusatu bagamba nti bw'oyagala ennyo ate ye oluusi abatakwagala singa emmere esula matama naye omusajja ono n'ensonga za front azagala nnyo n'oluusi ne zimulemesa n'okubaako ebirala byakola katukomewo n'ekitundu ekyokusatu nkyali Dean Lubowa Sava wamu ne Habibu Buwembo TMC. mu kitundu kino ekyokusatu nkutegeeza nti bannaffe aba Blueprint Concept abasinziira erubaga mu Mengo bakugamba nti gwe wenna munnansi kibi okutuula ku ttaka lyo nga tomanyi busenze bwe bufaanana ate era nga tomanyi na biwandiiko byo osobola okuba nga otudde n'ekyapa kyawo mu nnyumba naye ng'abasajja baakikolamu dda kopi ne bakikutwalako tegeera amaanyi g'ettaka lyo ly'olina okumanya enkulaakulana yaalyo n'evva lyalyo weeyuna abakulu bano bakusobola okubuulira ki ky'olina okuba ng'okola munsonyi omukatonda ne bw'obeera ng'oyagala kuzimba oba kutunda oba kukulaakulanya byonna byagala okukola oba okugula weeyune Blueprint Concept basinziira awo Lubaga mu Mengo webali okuba nga baddamu ebizibu ebyo byonna by'olina katweyongereyo n'ekitundu kino ekyokusatu njagala kumanya yes tuwunzise tuli ku nsonga ey'okukwata mu ssemateeka yes ku lwa Muhoozi project yes do you think Muhoozi can't stand and compete with any other person namuwangula Muhoozi yo mumanyi Muhoozi mutabani wa president ngamba omumanyi have you ever spared time nogezaako kunoonyereza who Muhoozi is entegeera ye how he spend most of his lifetime wali omunoonyerezaako oba wali omuwuliddeko even go oba no you see this is kati bwabanga atandise okwessa mu kifaananyi ky'okukulembera eggwanga tuba aba atandise okufuuka public asset tulina omunoonyerezaako does he have capacity is he credible enough to lead kubanga bwe tunaabanga tunalwanyisa project ye tulina okusooka okumanya project yo
ereeta gold oba ereeta busa bwa mbata mu hoteli. You get it? Muhoozi ebiseera bye ebisinga abimala mu bbaala. Nchoga mu mutamivu 24/7 abeera mutamivu. N'emboozi zanyumya. You see omwana fasi sana nga muhoozi bajja kugamba eyo hobby yo omutamivu. Yes, hobby. Yes, jaga kula. Me, I like music. It is yes, my hobby. It is your hobby. And most of the time, mpuliriza music. Yeah. If I'm not doing this. Yes. Naye hobby toyinza gigata mu kyoyagala kola. True. Hey. Every person has a hobby. Is a hobby yange. Oba kongo kickboxing. Era ne bobuuza Moses Golola. Twaliko kone mu club emu. Eya Pentagon wane natete. Okitegeera? Naye at least outside kickboxing you know what my thoughts are. Olina yabera mukulwana. Njagala mbuulire a first son. Mu kaseera ke tubaddemu kano tugambe ak'obulwadde. Badde bakubiriza abannaddiini bonna ne bavaayo bakubiriza abantu bannange munaabe mu ngalo, keep social distancing, do what. Where have you seen the first son contributing to the development, to the progress of the nation? Tuli mu kaseera nga kabibe bya mizannyo nga biri deteriorating nate nga tulina talents mu ggwanga Uganda. Yasasulira mbujuzi. Olabye abaana ba kipolitiki bebye ne bagende Kenya mu camp zero ne ba trainingira ne bajja ne baleeta gold medals ne bawanika flaga y'eggwanga. Where is Muhoozi's participation in all this? Olabye Barack Obama basketball. He loves it. He loves it. But what is he doing? Yasasulira national team ya basketball juzi yalemereddwa okufuna kweso nagisasulira ekyo kiri ne hamu akikola nalabye ejjo nga alina gwasasulira participating mu race z'empaka. You get it? Naye a first son member twandibadde tulowooza kale yandibadde ne club ya basketball obanga is building a tournament ya basketball. Olaba omusajja ono gundi Magogo simwagala kufa president wa akoze bingi ebibi mu byemizannyo. Alina engeri gye yajja namonopolizing leadership y'ebyemizannyo n'akwata ku ssemateeka yesigaze mu office. Naye bw'otunuulira background ye, he has a contribution ku muzannyo gw'omupiira. Yatandika big league, he has that attribution. Okitegeera? Ne bwazze olaba waliwo byataddewo byakyusizaamu. That contribution toswagi mujjako. Besides supporting, tuba twagala tulabe some tangible. So you want me to explain to you who is Muhoozi? Muhoozi lwaki nkigenzeemu ekyo nti omuntu yenna akiwulira nti they are trying to promote a project in the name of Muhoozi. Bw'obanga olina by'omumanyiiko nga byemumanyiiko olina okuvaayo n'ojjayo n'ag'omu buto okulwana okulaba nga tafuna mukisa wadde gusemberera luggi lwa State House nga kitawusi yagirimu. Gemaanyi ago n'entuuyo z'olaba zinvaamu. I want to tell you project ya Muhoozi bagitandika mu kisanja kino kye tulimu kyennyini. Look at the type of member of parliament betulina. Look at them. Tutandikira ku opposition. We were here ng'oyogera ku G20 mu NUP. G20. Just list each member one by one who are the members of that G20. Olabe, how are they talking? How are they walking? Makuwe. Mulimu Yoldaman. Yes. Abaddechi. Mulimu Geoffrey Lutalo. Kayemba Solomon. Yes. Mulimu Simbwa. Yes. Mubadde mu Joyce. Nebo koma. Mu mwaka mu myezi omwenda oba 10 gye baakayingira ebyobufuzi kati revise their statements, political statements. How are they speaking? How are they moving? How are they you get it? Some people call them docile partners. So kakati njagala bategeeza bano be bamu ku babaka be bagenda okukozesa okupromotinga kati kagundi kenkugambye ka amendment ke baagala okuyisa bakawagire nga bwe walaba era nga bayaayana okuwagira akadaaga ku bwa speaker
nga wabalabanga bayayana okuwagira Anita Amongo wa deputy speaker nga bakimanyi nti nno Anita Amongo is NRM, Kadaga is NRM, and the second chairperson or first chairperson wa vice chairperson wa NRM atula museke ya NRM kati bobanga bolwanyisa ate no gamba kati we are promoting their projects bwe bagenda okubakozesa okupromoting amendment ejjako bannayuganda obuyinza obukwerondera ani anaabakulembera nga president bwe bamala okikola yes nga president kati bwe bamala okikola era mukawaayira ako basseemu akantu akagamba nti president yanasookanga okulondebwa then abaka ba parliament balyoke balondebwe. In other words, abagenda okukyusa akawaayiro be bagenda okuweebwa omukisa ogusooka okukagezesa. There will be the same people. Esente ze bagenda obawa zikola ebintu bibiri omulundi gumu. Okukyusa tteeka then n'okulonda ki president. Mu mbeera egamba nti anti sente ze tugenda okuwa ne bw'oddayo ne batakuwa kalukaddako zikumala okubeera nga ziketalinga ki obulamu bw'obuddayo zikuwa compensation. Era abantu abo booyogerako aba G20 naki balabe how they are performing in their constituencies. They are in a distance they are in a distant space from their constituents. Era oli ababuuza nti bannange oba ekisanja ekiddako temukyagala. They don't care. They don't care. Ate bali mu kaweefube mbu basimba mirandira. They don't care. Basimba mirandira jitya nze njagala banoonyereze. You have mentioned some few. Era noonya bonna from the start. Era olabe ne bye bakola some of the contributions they bakola mu constituency bagaba ambulance. Njagala onoonyereze ensibuko ambulance. Njagala oyiteyo mbako kwaba abali mu G20 abagabya ambulance. Omuse mu kamera wano akulage kadi ya ambulance eyo. Kichogezaako okutegeeza you are insinuating kadi ze balina ziri mu manya ga Wealth Creation. Just as an investigative journalist, just give that time. Ogende oba Kalungu oba Kawempe ogambe mbakati yes tweyanza we bale tugulira ambulance naye waliwo allegation ezigamba ti kadi sigojirina omuse mu kamera olabe tuyesira kuva then ekirala kye tulabyeko kugaba kasooli yonna gwe bagaba ava mu store ki parliament ye mubawa department chair parliament mubawa. You investigate about that. Investigate about that. Whose project is it? So kati be bantu bogamba nti nno mulinde bannanga abo bajja kutulwanirira. Museveni bwe yali addressing ekololo yabagamba season y'ebyobufuzi ewedde. Now you concentrate at work. Then wait for a political season in 2026. And they are the same people who are demoralizing the red card front. Bagamba abantu bagala byabufuzi sawa biri munya. Ebyobufuzi teki. Ebyobufuzi teki. Politics is life. Politics is an art of managing life. Olwaleero abaana bali ku masomero ani abaganye politics. Amalwaliro gali mu eddagala ani aliganye politics. Politics is the management of life. Njagala mbuulira omusuubuzi ali mu Kampala bakugambye nti emisolo bajja gigereka okusinziira ku buzito bw'ebintu by'oyingiza. Do you know what is intended in that? Tell them. No! Regulating ani alina okusuubula n'ani atalina kusuubula. Bino by'oyogera ndaba. Regulating ani alina okusuubula n'atalina kusuubula. Dini sava baba tebamwagala kusuubula kujjango ye China kuzingiza Uganda bagenda muterawo minzaani. Buwembo Habibu we babagala asuubule minzaani ajja kulaga nti etuddeko ne mukasenge kali we basololeza ayitawo buyisi. Kati dini bajja mulemeseza mu miwendo gy'emisolo ebintu by'oleese bya milioni 5 musolo bagala milioni 13. Ogamba obusuubuzi mbuvuddemu. Then bapromoting ebe bagala bajje mu bakola ki? Tunuulira police gye baleese ey'emmwanyi. Emmwanyi emu Museveni yagenda okujja ano nga yeeyimirizaawo ekonomi y'eggwanga
era bwogenda mu byalo buli maka g'olaba amalungi mwanyi abaana abasomye mwanyi abalina ku mmotoka mwanyi. Museveni n'aleeta projekiti ekisooka n'asooka ajjawo kye baali bayita cooperative societies, cooperative bank n'azijjawo, marketing board zonna n'azijjawo, emmwanyi n'esigala ng'etambula. N'aleeta olukwesukwesu olw'enkenene. Wazirabako? Naziwulira. Bantu balime enkenene, balunde ebisaanyi bipame wuzi zikole engoye. We go industrial. Tuve mu emmanju mu bya kulima, we go industrial. Abantu bwe batema emmwanyi ne balima enkenene, what happened next? Bazikola mu juice. Enkenene zaakomawa. Bakola juice. Project zonna ze baali baleese yaleetako wano agoowa n'abawanettakawo namave. Yes, agoowa be bamu ku bagenda okugula ewuzi zammwe bakole engoye. What is it that they are doing? Kika kyangoye ki agoowa kyakola? No, president was in Dubai Expo. N'agamba tulina agoowa. Yes. Era n'ayita abayindi abawarabu bajje wano. Yes. Bakole nnyo. Beeyambisa akatale akagoowa. Ne agoowa ojjukira nti nno ayamulonki nga yali Bill Clinton. That is it. Bill Clinton bakulembeze bameka bamugoberedde. That is a president, American president. 1998. After Bill Clinton, ne wajja Bush Junior n'abafuga ebisanja bibiri, ne wajja Barack Obama ebisanja bibiri, Trump azze avuddewo katuli ku Joe Biden. You can just imagine kati project ya Clinton njegenda kuyamba ba generation. How many generations that have been killed? Abantu bajje kumwanyi kati obawadde generation ey'emyaka 30 yegenda okukola ki? Then bwe twavaayo n'aleeta gundi vanilla. Emmwanyi ezaali sigaddewo ne bazitema ne basimba vanilla. What happened? Omulabyi alina kusigala naki? So kyenkulaga nti intention y'abantu bano Museveni ne kafamire ke ne family ye, it is to kill a nation called Uganda. Therefore, omuntu yenna gw'olaba ng'akola olukwesukwesu okupromotinga project ya Muhoozi is extending a mission of killing a nation called Uganda. Weewaawo ebyo bibadde bigambo bya Habibu Buwembo with my platform gye muteereddewo okuba nti abadde ayogera. Naye ekikulu kya byonna ekiri mu bino in summary ng'obasiibula soma just statistics zino zokka. Just yes, in brief. Olabe how many mothers are dying? Abantu abakyasinze engeri gye bafunamu ssente wano ezitaka wansi wa $1 n'obutundutundu 9. Bakugamba nti bali 40%. Bino ne byakolebwa mu mwaka gwa 2020. Ya government sibya kisinde. Abavubuka abatakola mirimu bali ebitundu wakati w'47 n'ebitundu 7 ku 100. Abakyala abafiira mu ssanya bali 16 ku 19 buli lunaku. Abaana abali abakonzibye olw'obutalya bali ebitundu 3 ku buli 100. Abaana abato abafa nga tibatuuse ku myaka 5 bali buli lunaku bali 465 buli lunaku. Then n'abasawo abali mu ggwanga wakati w'abasawo omuwendo gw'abasawo n'abalwadde abali mu ggwanga buli musawo akola ku bantu emitwalo 2 n'ekitundu. Then ne bannansi bakola ku bantu emitwalo 11 omutwalo gumu 10 bannansi ya bannansi buli nansi akola ku bantu babiri. So that is the crisis gye tuli kwagana nayo. Naye nga nze nja kufundikira nga ngamba bwenti either oba red card oba nope oba ani yenna. In fact ekyetaaga na political parties Sudan kyakulemerwa bakyala. Yes. Njogera on behalf of our generation abavubuka tweriddemu olukwe. Obutamanya bwaffe gufuuse omulembe gw'obuwambe. Tuwambiddwa olw'obutamanya ne tubeera awo nga tugoberera olumu ebintu ebitalina kye bituzimba yadde okutuyamba. Muvubuka wonna w'oli ddi wali otuddeko ne weebuuza nti naye omugaso gwange mu ggwanga lino ki? Era nsaanidde kukola ki okuba nga neegasa mu nsi yange mwendi n'abaliddawo bannenyumirizeemu. Bwe tuba nga tetunnatuuka kweryessa
tukyalina omulimu munene nnyo. Tuleke kusonga mugundi azze byayogera tebitugasa, byayogera bituyamba, bw'oba toweevuddeemu ggwe kennyini. The win of a struggle erina kutandikira ku ggwe awooli. Bw'onoowakanya oluguudo olubi, bw'onoowakanya akatale akatali, bw'onoowakanya insecurity, bw'onoowakanya ki, you're contributing for the change of your life. Obutakola obuli mu ggwanga, nze nabagambye nti obutamanya obuliwo ggwe gy'okoma okuba extendinga n'ogamba abo boogera byabwe banoonya likes ne views, you're contributing for the extension of the suffering and even killing our generation intentionally. Zedden Rubo wasaba olwaleero wano tetujja kusukawo. Badde ne munanga Bibo Buwembo era nga nsaba buli omu waali ayongere okutegeera bino bye tukola. Tubasaba mwongere okusubscribinga ku channel. Omuwendo gye gunaakoma okuwera n'okutambuza obubaka buno bwe twogera gye kigenda okukoma okutujja mu buwambe. Nsaba tulwanyise obuwambe bw'obutamanya. Nsaba tulwanyise obuwambe bw'obutamanya tuveemu. Tewetaaga kuba na PhD, tewetaaga kuba na degree okulwanirira eddembe lyo. Mukama abankuumire, tusisinkane omulundi omulala.